yeetaaga n'obujjanjabi obw'enjawulo muko katulinde kibalooya bagoberera ensonga eno okulaagiteeka eyo esembezebwa naye era nga twongera okuvumirira ekyokutulugunya abantu olwokubanga ye alina kyawagira ng'abajweteka ebintu bino mujjukira mu Arua bakwata emmundu ne baseeka mu kisenge kya Honorable Kyagulanyi kakati zino emmundu zize n'abalala baze bateekako ebisangosango banubian li baabakwata nga 30 Disemba 2020 ate ne bagaa nti omusango gwe bazza baaguza nga 5 January 2021 kati omusango baaguzza bali mu kkomera n'omwana omuto byalaba nti ijweteke ikingirire. Ensonga endala balooya bajja na kwongera okugikkaatiriza obulungi tuvumirira tukyagaanye ekyokuleeta basivilians kooti y'amagye kubanga bano basivilians omusango guno gwasalibwa constitutional court omusango gwa Kabaziguza naye ne wabeerawo appeal Supreme Court tulinziridde tulaba ki ekiveeyo kubanga omuntu owa bulijjo okumuleeta mu kooti ey'amagye bakikola kigenderere kubanga kooti ey'amagye okusookera ddala okubata kakaluka kooti kizibu balaba betuze tubeera nabo ba Olivia Lugaya bamakiti n'abalala bamanyi nti zino kooti eza bulijjo kiseera ebisinga abantu babata ku kakaluka kooti ku bbeeyi tubaga nti baleete wano mu kooti ey'amagye tusobole okubalemerako tubanyigirize n'okutuuka ku point nga bwe mbiwulira babanyigiriza eno mu makomera gye batusaako ebigambogambo aba gavumenti bagenda ne babakyalira nti kakati bamwagala okuva wano kkiriza emisango gino era mugambe nti Kyagulanyi ne banne babakozesa ate ne babavaako ne babakozesa okufuna ssente n'ebirala fe ne tugamba tiwa tebakozesa okufuna ssente mubadde tulekera okufuna ssente ezo tugamba nti tetubakozesa okufuna n'ebirala so kati yembeera gye bagezaako okubateekako tusaba ensonga tusaleewo tusale omusango guno eggwanga litegeere kubanga ffe tugamba nti nedda n'amateeka bwe gagamba abantu ba bulijjo balina kubeera mu kooti za bulijjo ab'amagye be balina okuleetebwa wano babyogere mu ddungu ne bakansonzere. We have come to court today because Achideo has been brought for mention of this matter. We did see the whole situation of how Achideo was arrested, brutally beaten. I've had a discussion with him. He has showed me the wounds that he does have in the back, on the hands. He was put on handcuffs, and he spent 2 days on handcuffs, sleeping on them and so on. His hands are swollen. He's limping because his left leg was badly beaten. Why? Because they were beating him, hoping to extract information out of him, saying, look, we have information. At CMI there, saying we have information. One of those who have been planning the protests against Parliament. And actually I told them, look, my duty is to guard my leader, the Honorable Kyagulanyi. Anything else, I don't know. So however much you beat me, you're not going to get anything from me because I do not know. But because they wanted to keep holding on to him, they had to find something. So when they took him to his home in Nansana, they had to plant that military area, the stars or the ranks. And one of the neighbors saw them actually planting those pins. And so when he raised an alarm about it, he was arrested, warned about it. That neighbor, we are told, had since shifted because a lot of pressure was exerted, on him. And it's not something new. They keep doing these things. We saw how they planted guns in Honorable Kyagulanyi's hotel room in Arua. We saw how when they arrested the Nubian Lees and that entire group on 30th December 2020. And then they said they committed the offense they committed of having 2 rounds of ammunition around 5th January when they were already in custody. Ridiculous thing. Actually, first of all, he's thankful to all those who have raised an alarm and concern about him and others who have been arrested for no reason. He says even though he's in pain, he is strong because he has committed no offense whatsoever. What we have learned, of course, his bail hearing is for 24th. The lawyers are doing everything possible to bring that date closer so that he gets to be free. He has literally committed no offense, just like all the others, the Olivia Lugayas, the Machetes, as we have been saying. These ones are being held on to simply because of their political beliefs.
And we are told that some people keep visiting them in jail, telling them, look, accept that you committed these treasonous offenses and so on, and then we shall free you. All right, accept and then say that Honorable Kyagulanyi and NUP, they keep using you, using your plight to get money and all of these crazy things. And we're saying, okay, if you're saying we're using these people to get money, then free them, release them so that we stop getting that money which you're saying we are getting because they are in jail. You can imagine. Those that arrested them and are torturing them are now making it seem like they care so much about them more than us. Finally, we have always made the case that civilians should not be tried in the military courts because they are civilians. And there's been court decisions on this, including the most recent one, a constitutional court decision, which was appealed. So we are waiting the Supreme Court. Our plea is that that decision comes through. Because these civilians, the Olivia Lutayas, the Achideos, the Machetes, and several others, they should be tried in civilian courts. Of course, the state knows that once they are in those other courts, it is easy for them to be released on bail. So they prefer to hold them in military courts, keep pressing them hard, or pressing them as hard as they possibly can. But our hope is that the Supreme Court will come out on this matter so that it is sorted out once and for all. Right. Council Musi, then Council Sami. Alternative government. Ekiriwo nti okukozesa amateeka kulaba nga tulwanya entalo z'ebyobufuzi kubanga akirewo ena musanvu ng'abalala bonna betuze tulabe batena musanvu era nze ndowooza bannayuganda bonna bandibadde bafuba okulaba nga balwanyisa enkola eno y'okukozesa amateeka kubanga omuntu yenna asobola okusimbibwako omusango guno nga bwe bakola nti bajja kujjawo bakuteekeko bayinza okuti abamu babatekamu basasi banobye ndi babatekamu basasi President Kyagulanyi bamuteramu muntu kati bamutaddemu nnyota abamu babakutirwa bukofiira abamu babattuba t-shirts so ze ndowooza nti ekyokuwozesa abantu mu kkooti y'amagye abadde bannamagye nga kkooti bwe yagamba etakozesa mateeka kikyamu kyakireewo tujja kulwana kulaba nga tuyita mu makubo gonna agali mu mateeka okulaba ng'ayimbulwa baatugamba olulala nti okunoonyereza kwali tekunnagwa tulinze kye batugamba olwaleero naye nga tugenda kulwana kulaba ng'ayimbulwa kakalu ka kkooti etekayo okusabako okweyimirirwa kkooti yakuwa ennaku z'omwezi 24 mwezi guno tulwana tusaba tugefuna olunaku olw'amanguko naye ne bweba nga tulufunye oba tulufunye tujja kukozesa buli kkubo eri mateeka okulaba nga tumufunira eddembe lye ery'okuwoza ng'ava wabweru kuba tumanyi nti misango tegiriimusa. The continued use of the law to persecute people who differ with politically is something that every Ugandan is raised up against. And of course, the military code many times, the cases which come here are certainly trumped up for those civilians who are especially aligned with the enemy that we've seen in the last 3 to 4 years. People they have held people on trap, set up bullets, set up guns. Now it's pips. Some people have been charged with capes, others t-shirts. So this can happen to anyone. And of course, we call upon the judiciary to ensure that it expedites the delivery of the decision. Because now we are waiting the Supreme Court decision, the Constitutional Court having made its pronouncement. Because this is a continued persecution using the law. We applied for bail for Akileo's release. The court has set the 24th of this month. We are still struggling to see if we can get a nearer date. But be that as it may, we shall use every available opportunity under the law so that we try to secure this temporary freedom. Lwaki kyanje tasobola okukolako makeup wasobola imani yayina kubuuzo tulina obuvunaanyizibwa okusookera ddala nga bannayuganda abannamateeka
ate n'abalwanyirizi b'eddembe ab'enjawulo okulwanyisa abantu okuba nga batulugunyizibwa mu buduukulu nga bakwatiddwa, era tulina n'okulwanyisa okukwata abantu nga bakwatibwa mu ngeri eteri mu mateeka. Ate era twongereko n'ekyokuba nti abantu balwa nnyo ku rimandi eyo mu makomera nga tebawozesebwa, ekibaleetera n'abamu okwekyawa ne batuuka okulowooza n'okukkiriza emisango nga naye tebaagissa. So ffe nga bannamateeka awamu ne bannayuganda abalumirirwa tugenda kulaba nti tuwa services zaffe nga bulijjo tubadde tukikola ku bwereere okuyamba abantu bano kubanga barepresentingibwa mu makooti okulaba nga plight yaabwe oba ensonga ezikwata ku ddembe lyabwe ery'obuntu tuziwa amakulu ge zeetaaga okuweebwa, ng'era obukulembeze bw'ekibiina kyaffe kya National Unity Platform bwe buzze bukikola wamu n'abalwanirizi b'ekyuma kyokka abalala. Yeah, we have a duty as Ugandans, as lawyers and human rights activists to fight for the rights of all persons under incarceration, and most especially the right to be held lawfully in accordance with the law, the freedom against torture, or the freedom against torture in detention centers, and to also fight against the prolonged remand. People spend a lot of time on remand when they are not being tried, and that is causing a lot of problems. And actually, we are seeing that some persons are actually forced into admitting to charges they have not committed because, you know, they are tired of being in these prisons without any trials being held. Okay. ensonga ya obusibomu suspect Sanya ebitambula yakubirako omuntu omwesimu bantu bagendeeyo nebaisakatikkiriza emisango naki naye bwaba yakubira omuntu eyo yembeera ebadde olunaku olwaleero ku kkooti y'amagye Makindye nga bodegaadi wa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulu Akireewo Kivumbi aleeteddwa mu kkooti olunaku olwaleero olw'emisango gye bamujwetekako. Bannayuganda bangi bali mu makomera olw'emisango emijweteke naye ng'ensonga enkulu biba bya bufuzi. Bwe balaba ng'olina amaanyi mangi ennyo mu by'obufuzi nga bagezaako nga bwe basobola okulaba nga bakukwata basobole okulemesa abantu abalala b'obadde ogenda okusikiriza okuyingira ekibiina ki National Unity Platform. Ebibiina by'obufuzi bingi bizze bibeerawo naye tewaliyo kibiina kyali kibaddewo ne batta abantu ne basiba abantu nga bwe bakoze mu kisanja kya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bye baakola mu myaka egyaggwa bitono nnyo ku bye bakoze mu myaka 3 n'ekitundu His Excellency Robert Kyagulanyi gy'amaze nga wali mu by'obufuzi n'ekibiina kye National Unity Platform. Abantu bangi bakwatiddwa betumanyi ne betutamanyi ate ng'ekyewuunyisa bonna ensonga eri emu bya bufuzi baba tebalina musango naye olw'ebigendererwa byabwe olw'okuba nti baagala okusaanyaawo abantu empulira gye bawuliramu basobole okuba nga babanyigiriza ensonga lwaki bagezaako okukola bino byonna naye ng'ate tulina okwebeereramu, tulina okumanya ki bannayuganda kye beetaaga, tulina okuba nga tubeereramu bannaffe kubanga bw'otaabeereremu banno tewali agenda kubabeereramu. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ye atugamba nnyo okwebeereramu, okwegumya n'amateeka bujja kuca gasalewo ekituufu ani mutuufu ani mukyamu kubanga Mwai Museveni ye emisango gy'alina mu International Criminal Court ye tabala naye ng'ate naye gimulindiridde nga ye bw'ayagala okukikola
eri bannayuganda ne ICC nayo bwetyo bwe yagala okukimukola. Ensonga za Kireewo Kivumbi zino zimazeeko akabanga era amazeeko akabanga akatonotono mu kkomera naye ng'alangibwa Beemage talina musango n'ogumu. Yes, abantu baffe, yes. Lightly fine. Babeera nga bamuteekako emisango nti ayina ebintu by'amagye by'ayina bye tumanyi obulungi ffenna nti byajwetekwa bujwetese mu maka ge era nga waliwo n'abajulizi abalaba nga ebintu ebyo biteekebwawo. So tuli wano ffenna mu kooti masho nga bw'otulaba bakomrades bano bonna baze ni solidarity abantu abalala bangi nnyo basigadde eri munda wamunda tebakkirizaayo bamawulire tukoledde wano ebweru. Naye kyenjagala okubajjukiza n'okubategeeza tuli wano ku kooti masho Kireewo Kivumbi bamuleese dda so tugenda mu kooti ye. Tulina twali tumusabidde okweyimirirwa kubeera nga kuwulira twagala gezaako okupushinga kulaba olunaku olwali banakkiriza okusaba okweyimirirwa okuba nga tubeera nga bakuwuliriza. Naye bwe baba balemeddeko bali bataddemu ennaku z'omwezi 24 September nga ze bataddemu naye twagala tubadde tugezaako okureconcilinga tulaba batusobola okukola application eyo olunaku olwaleero. So eyo status eriwo naye twagala kujjukiza bannaffe bonna nti bannange twagala kubaleetera bubaka Kireewo Kivumbi wamu ne banna abalaga bali mu makomera bambi batuuse okusaasira okusiima kwabwe okwebaza kwabwe gye muli buli omu kyokola. Bamanyi bulungi nti obeera oli mu kkomera kizibu n'okumanya embeera bw'etambula wabweru naye babeebaza buli omu kyosobola okukola. Just twagala kubajjukiza mwenna nti bannange tetubongoota tetwebaka nga bannaffe bali mu makomera buli omu kyosobola okukola kikole. Ateekayo posti giteekayo alambula omusibe egenda omulambule ajja ku kooti jangu bannange tetukyebakira mu kubanga leero Kireewo Bobi Yanga bano Bakalanzi Sharifu n'abalala ate nkyagenda kubeera gwano juice twakajjayo bannaffe bano Baserunkuma John Bosco abantu ba March to Parliament bano bonna twakabajjayo kwegamba kino kya buli omu kuba era kyova olabanga tuba tugamba nti bwe tubanga waliwo ensonga zonna ezikwata ku ddembe ly'obuntu ffenna tuveeyo kino tekiriko mbu just lawyer eno solidarity tugyetaaga buli muntu tumwetaaga. So nange njala twala mukisa gwange kwebaza ba comrades bano bonna nabo nga baliwo bannange mwebale nnyo mwebalire ddala kulaga mutima mulungi kubeerawo ku lw'abannaffe abakulembeze n'abantu mwenna mu capacities zammwe nga bwe muliwo n'okwebaza obukulembeze bw'ekibiina kyaffe kya NUP okubeera nga ebbanga lyonna bagezaako okulaba nga bakola ki nga tuyimirirawo ku lw'abannaffe era njagala nakugumya abantu baffe nti munnange ffe tukola buli kisoboka kyonna okulaba nga mufuluma tusigala tuvumirira kimu okuwamba abantu mu bumenyi bw'amateeka okubakwata mu bumenyi bw'amateeka okubatulugunyiza mu buduukulu wamu n'okubaliisa ku limaandi nga tebawozesebwa n'okubatiisatiisa n'okubajwetekako emisango gye batakoze olw'ensonga z'ebyobufuzi ekyo tusigala tukivumirira era tugamba nti abasibe bonna bateebwe. Sami de Maite family akyaliyo mu kkomera akomawo mu kooti ku Buganda Road naye ku lwokuna luno so ate n'ekirala nakyo kankiyiseewo tine kooti zaffe muba muwa bail application obukwakkulizo buleme kuteekebwa ate kulemesa muntu kukola ki kufuluma ku bail n'omusaba $5 million, $3 million n'osaba national ID abantu abamu tebalina nazi national ID z'ababulako dda abalala tebalina zi passports n'okolawo obukwakkulizo obukola ki obulemesa. So ebyo byonna tubiteeke into consideration. Twagala kwebaza nnyo buli muntu asobodde okujja wano tukyagendera ddala mu maaso tugenda kuddayo mu kooti wali obunkenke bungi kubera tuli ku kooti masho Makinde naye munnange ffe era tetutidde bakomrades bano ndowooza wasobola okubaayo abaako kye boogera Serunkuma maybe you can say something. Tuli wano ku nsonga za Kireewo Kivumbi. Kireewo bagenda yenkana abavubuka abawera 10 bali makomera kansoshami ono yaliwo nnyo Kireewo kyayitamu nakiyitamu era mbadde mundeyo majogera naye nanyumiza ekyali ku embuya ku Ssemwayi byonna tebyawukana abasajja balina narrative y'emu gye bakola kiri bavuga bwe bamukwata ne bamutwala ku Ssemwayi muku bye bamubuuza mwizaako ki tupulaninga ki nakati amasimu ge kanso gyotayisizaawo nti bakyagalina ku Ssemwayi abantu abo baba n'amasimu bagatracing bagakebera gonna bagaasa abanoonya information abantu bano obeeraliikirivu lwabwe buli ku Kyagulanyi azaako ki basingise bambega bonna batukubye emiggo nga batubuuza ekintu kimu Kyagulanyi azaako ki batuinkasaleetinze nsonga emu Kyagulanyi azaako ki gavumenti espendinga ssente nyingi Bambega Bambega bamwe nga tebakyakola then mukwate Kyagulanyi mumubuuze ozaako ki yes kubanga ffe
ffe tuli bantu ba bulijjo ba lope bebatula ne president lwekikutte mubakwate so nze ndowooza nti ekigendererwa kyakutuafuya kutumalamu maanyi obutagoba kino kyetunuulidde yani wankubadde tusibiddwa emirundi gye tutasobola kubala makomera ge mututtemu nemutuwozesa ne muzamanyinze wera wemba mundeero eramwera basobola okukola ekisibu bansi w'omwaka mulamba kanso nga bannanga kakofiira kesaayambala ke batankwata nako ne banyambaliza ku seemwayi ge bakubira akirewo okutuusa bweru ne bantwala omwaka mulamba nga ne bandibadde bansalira nga twandibadde tetugenda mpaka eyo kitegeeza nti delay justice kintu tetulina okuvumirira ebyenyo kanso okugamba namateeka muteekemu amaanyi abantu bakwatibwa baweebwa akaseera katuufu bawekisibwe mu bwangu babawe eddembe lyabwe ery'okweyimirirwa amateeka gakole okusinga okubakwata ne bakasukayo obukasusi tetugenda kuzikiza tugendagendera ddala mu maaso nga tulwanirira eddembe lyaffe kubanga eddembe lyaffe tuzaalibwa nalyo tetuweebwa bwendwa nenamutiisiza mu byonna yasala okuma John Bosco bannange obutatwala nnyo kaseera kange bandi nnyo abantu kyemanyire twandyagadde okuba nga twakakisa ne bogerako gye muli naye maybe waliwo omulala agala okwogerako abuuzeeko tweralikira kkooti okutuula nga tuli wano maybe mubuuzeeko abuuzeeko mubuuza oyagala obabuuzeeko just kigambo kimubiri omusimedia waali mukulona naye waali Nauganda tubalamusizza mwenna mwebale okulwana olutalo lwe tulimu lw'amaanyi ate si lwa muzannyo ate embeera gye mutaddewo etiisiza ddala abasajja wano we tuli nfunye omukisa n'endaba kwakireewo naye we have seen fear waliwo okutya kungi nnyo waliwo okukangatiisa kungi nnyo waliwo ebintu bingi nnyo ebiraga nti abasajja bali mu kaseera kaabwe akasembayo okugenda nga tukulemberwa balooya baffe bagezaako okulwanirira obwenkanya n'eddembe lyaffe naye naffe nga bannayuganda tetwetuulako bannaye wonna wooli raise your voice okukwatibwa kwa Akireewo mu bumenyi bw'amateeka bwajja okuddako singa okkiriza Akireewo n'abeerayo olulwo lujja kitegeeza nti tuteekeddwa okulwana singa wabaawo omukuffe ayisiddwa mu butali bwenkanya ne tumulwanirira afune obwenkanya Akireewo bw'amala oba oliawo naffe tujja kuba tusevinze obulamu bwaffe mwebale nnyo kanso mwebalire ddala kutulwaniriranga